Ababaka bali kakiiko batandise okuteesa ku ssaawa mukaaga ez'omutuntu era ng'ensonga ya Aronda Nyakairima yabadde ku mwanjo. Bano bayisa kuli ekibiina ekitaba bannamateeka, akakiiko ka palamenti ak'ebyamateeka, ssaako okufuna ebbaluwa okuva ewasaabawoleza ba gavumenti nga bino byonna bigendereddwamu okubawabula kubanga jeno Aronda Nyakairima alina kusobola kulekulira amagye okufuuka minisita. Oluvannyuma lw'okubaganya ebirowoozo, ababaka bano beevumbye akafubo mwe tutegeerezeddwa nti bakkiriziganyizza era Sipiika Rebecca Kadaga ensonga eno n'asalawo ekubeka akalulu. Kimanyiddwa mu nkola ya palamenti nti ababaka kakiiko kano tebalina kwasanguza mu lujjudde ebivudde mu kuteesa kwabwe okutuusa nga alipoota yaabwe etwaliddwa pulezidenti oba mu palamenti. Wabula olwabamu okubeera abanyiivu basazeewo okwogera. Rape of the constitution. And the president itself. Yet another precedent that we have set. Another reneging on our promise of as members of parliament that we pledge to uphold the constitution. This is yet another dark day in the history of our politics. Nkya twasoose okufuna aba law society ne ttiimu ya palamenti ey'amateeka tebanabo balazeeko wonna wonna nti tekimenya amateeka jenaalonda okufuuka minisita okujjako okuwa palamenti amagezi nti yandi kigenzeeko mpola kubanga amateeka tegana we gakirambika nti asobola okufuuka nga tafuuse wakyekubiira abamuntu ababuuziza nti jenaalonda nga muze okufuuka minisita nze nabuuza ekibuuzo nga muze okufuuka minisita ate nga atavudde mu magye asobola okuddayo n'akomandi nga amagye agatali partisan mu mateeka kiwali akizeemu naye ndoza kifunye okusalawo okw'ekibugwe kibi nnyo kulwa ssemateeka w'eggwanga ne tugendagenda mu kkooti ya ssemateeka. Kyetutuuseeko kizibu nnyo, tulinganga bali mu revolution etututte obutereevu mu nfuga ey'ekinnamagye. Oluvannyuma lwa peresidenti eno singa titwangu agenda mu kkooti, Pulezidenti Museveni ajja kuba asobola okulonda baministers abawera ne 10 oba 15 bonna nga baamagye. Wabula omubaka wa NRM Steven Kagwera ow'e Bulahia asazeewo obutetaamu mu kuba akalulu kano ng'agamba nti palamenti kyekoze kikyamu. Gaana okulonda lw'okuba nti tubadde tetunaba kwekeza ozitinga oba kumaliriza kulaba mu constitution, kutunula mu mateeka agasagika constitution. So mbadde ndowooza nti tugende mu constitutional court ekole interpretation. Ekyo majority oba ba MPs abangi ku kakiiko nitukuba kalulu abangi nibakiriza nti General Aronda abe minister. Ekyo sirina buzibu nakyo, naye nze ng'omuntu conscious oba kulowooza okwange kibadde nti ekitukoze si kituufu. Oluvannyuma lw'akakiiko okusalawo okukakasa Aronda Nyakairima, abaludde oluvuganya bagezezzaako okulaga obutali bumativu bwabwe mu palamenti y'awamu. Wabula Sipiika n'agamba nti ensonga eno teri ku ezo zirina okuteesebwako olwaleero okutuwa nga alipoota ku nsonga eno emaze okufuluma. Kino kireetedde ababaka abaludde oluvuganya gavumenti nga bakulemberwamu naddala mafaabi okufuluma palamenti. Tusazeeyo tetujja kugenda kubeera kirabika tetuli mu mapate. Ensonga kyetuvudde leero mu palamenti tulese bainaremu bwokka bakole be baagale ennaku ssatu ate tugenda mu kkooti. Ekintu kino kye bayisiza kikyamu ate tukikkiriza. Tetusobola okukkiriza constitution gye twakola tugisuulire mu dinisa. Anything what you are protecting the constitution and we shall go to court and challenge this decision of the committee. Tekinategere kubanga jeno Aronda Nyakairima yalekulidde amagye naye nga ababaka bagamba nti basombyeyo okumanya awaddeta n'akugalekulira.